Amalala ageunyisa munsi ya Japan lero katukankulete lero kanoka fact munsi ya Japan chigambibwa omuwendo gwa pampa eza abantu abakulu gutambula nnyo okusinga pampa za abaana abato nti mu Japan abasajja oba abantu abakulu bakozesa nnyo pampa okusinga abaana abato ensonga ziri bbiri ekisooka Japan bakadde nnyo obulamu bwabwe life expectancy yawe yawaggulu kitegeeza Japan erina abantu abakadde okusinga abaana abato kati kitegeeza papa z'abaana abato ziba ntono naye ate n'ekirala omuze gw'ebisiyaga gulabika ng'eyo gweriisa nkuuli kati nga babiriiridde ebbanga ne basigala nga kati munnaye manya omusajja oba ddala nga oli mu bisiyaga gye kiggwera oba ojja kuggwera mu pampa kati eggulire eryo likoleko okunoonyereza naye nga yo e Japan pampa z'abaana abato tezitambula nga z'abantu bakulu Gwachi wakana kola ko fact finding olabe ngosobola okufuna eggulire eryo mu ngeri emu oba endala. Mawulire amalala musajja mukulu oba mwana mulenzi socialite omu SK Mbuga TV ye eri mu buzibu STV eri mu buzibu oluvannyuma lw'okulemererwa okusasula abakozi baayo nabagamba ssenyiga omukambwe gw'ataakuba ekigwo ajja kuba musajja. Ssenyiga omukambwe gw'ataakuba ekigwo ajja kuba musajja. Abakozi ba STV kigambibwa bavuddeyo ne beekalakaasa nga babanja omusaala okubeezaawo obubeezi TV buli mwezi olina okusooka okuteekayo miliyoni 12 okulabikira ku mitimbagano egyo nga olaba Go TV oba Star Times oba DSTV miliyoni 12 buli mwezi kati olwo kugatta abakozi lowooza okulwaninga TV si kyangu nnyo okugigulawo kisobola okwanguyira naye okugirwaninga si kintu kyangu nnyo samala agatutuukako galaga nti no SK Mbuga ali mu kattu wakati wa TV okugitunda oba n'okuta abakozi kampani nyingi zize ziggalawo twabagamba Game, Shoprite kampani zize ziggalawo Orange ssenyiga mukambwe waatyo mukyawulira endala nyingi nnyo ziggalawo naye nga yeye embeera ya ssenyiga omukambwe amabaala amasomero gaggaddewo embeera yo nzibu wonna woli weekunyigira n'oba okyakola era you are just keeping afloat obeera just obalansinga the boat oleme kubbira n'okusaanawo oliawo wakati w'okubbira n'okusaanawo ssenyiga omukambwe awo waatutadde anyway mawulire amalala nga tweyongerayo waliwo mwana muwala bambi atomeddwa emmotoka ya poliisi ku Northern Bypass mwana muwala ono nsomye ku story eno nenkwasiza ennaku olw'ensonga nti abadde yaakafuna omulimu takoze nako ku mulimu ogwo wabula abadde agenda ku mulimu n'afiirawo omulimu nno yabadde agufunye mu Ministry of Finance nga kirina Ministry of Finance and Planning mu Uganda nga kirina mwana muwala ye Penipo Kyomuhendo myaka 24 bambi ekimotoka kya poliisi kimusaanyizaawo ku nkya ya leero ng'agenda ku mulimu okukola mawulire mabinyago naye nga bwebwo obulamu bwe tutambuliramu naye weetaaga omukisa ogw'enjawulo tosobola kubanga wakafuna omulimu togukoze nako wabula ogenda ku mulimu n'osaanawo bobonyeebonye obulamu bwo bwonna paka woofudde ate woofunye ku ssanyu ebintu ne bijjawo ebityo waliwo amawulire amalala father e Masaka eyo wamu n'abatuuze bavunaanibwa okutta omubbi ababbi babiri baafudde e Masaka naye nga kigambibwa omu yabadde agenze kubba motoka ya father n'akubwa mizibu kati poliisi egamba father ayinza okuba amanyiiko ku lukwe lw'okutta omusibo ono okuba olwatuuse mu kaduukulu ka poliisi bagenze okutya ng'afudde naye nga kigambibwa yaleeteddwa ng'akubiddwa bubi nnyo ate mukimanyi munnaaye simanyi ababbi katonda yabawa eddembe si bwe okuba omubbi n'omutta era bakuteekako gwa madda ubusa omuntu naye ng'ate yabadde azze kubba awo neebuuliza self defense ebeerawo ddi self defense ebaawo ddi naye kati poliisi ye Masaka enoonyereza ku faaza oyo n'abatuuze balabe oba tebaabaggoleko gwa butemu naye waze kubba mmotoka mu kigo nno
Polisi na yetu leke. Kasta baate gede ya badaze kuba. Omubita ina chadiza guanga. Siba gamba kutababi. Teba jane banchi manti nagambi ya bantu batababi. Ya na ye. Embera yeyo eriwo. Embera yeyo eriwo. Mu Uganda babi babiri. Eba afiride mukadukulu na yengomu. Yasangidwa rubonanga ba emotoka ya father mu kigo kigambibwa kiteberezebwa nakubwa bubi nnyo yagenzo tuka mukadukulu yafudde bufi kati babera bagulako ekigo manyo omuntu wafiira mu lujjalo ne wabaze kubba sebo polisi ekutwalo jinyonyole ku ngeri kyo omuntu ono gye yafuddemu nenga kega mawulire agatambula. Yes, yali mukyala wange erujjukira bulungi nnyo bwatabaganya olwedde nze nali mazze okutwala eddaala ez'okwawukana officially. Okay. Divorce. Yeah. Era, so what divorcing officially? Na divorcing officially. Yeah. Empapula zirina za kooti? Empapula zirina era zizibisabo. Okay. Osobola ziraba tunateekayo empapula zaali bbiri meka. Zaali bbiri 2002. Bundi nebera summarized in 2003 in Syria court itself. So it is official divorce. Yeah. Why say week biri? Why say one year kebiri? We may have to make out for exam. We may have made this for the year kanga kumina manana. No more ukani. Yatoa ukani. Ila juga yatoa sinka na toali toa ya ukani. Yes. Kwa watu tabagani. Nepuliriza. Yes. Nepuliriza ni katonda. Yes. Nengamba nzani asubuhi kolaji. Okufuka. Chuaji. Yes. Umuntu ino kuliriza there somebody ino kuogira mu bulamu. Yeah, yeah. Ndi msajja mkulu, yeah. Ne mpuliranga ebigambo byoyogedde nange ku myaka jyo ku buweerezaabo ku kalibayo ne ngondera ekyo. Yes. Era ne musisinkana ne twogera. Era n'enzira ye Uganda. Era n'omuleta ne wano Alabama na mulaba. Ehe, n'omuleta Alabama ne tumirako na yefe naku ngazizo. Ah, oluvannyuma ne mbeera ko naye akaseera. Nene bituukira ddala nga sikyasobola. Oh my goodness. Nga sikyasobola. Omukyalo oyo ku kituuti mulala n'awaka mulala. Are you serious? Nali nninga omuntu. Ekyo sikyo wanti waliwo omusajja yenna mu nsi ekyakisobola. Yes. Nze bansibirako ebweru ya gate ng'alagidde omusirikale we okunsibira ebweru ya gate kubanga nnyingidde leeti. Olina kuyingira saawa bbiri. Bwezisu kebili, tokirizwa kuingira mu gate. Are you serious? Omusirikale tajja kugulia wanze, nasula ko ku gate. Pastor Irene Manje, ngakusibira ewelu. Pastor Irene Manje, nasula ku gate, emirundi ejisukira ddala mukaga. Nensheringa ko ne mikwano gyange, ne bangambo ojja kufiira bwereere. Omubbi ajja kukubira amasasi ku gate. Wow. Kyekikutta. Kakati oba oweereddwa akakisa n'oyingira. Atulo tujja kuyingira munju munda. Olwo ojja kusula bwenu. Nasula ke bwenu emirundi egiwera ddala 14. Yesobola okubala. Nansuza ku mulyango. Ngakulanga kujja leeti ngu. Nyongera okujjukiza gwe wenna ali ku final channel. Bw'oba omuyimbi obanga omanyi omuyimbi. UPRS ekugamba nti nga 29 Oktoba wajja kubaerayo annual general meeting. UPRS. Naye ngeno meeting ya ku Zoom. Genda ku Facebook ya UPRS. Obengo osobola okutegeera ebigenda maaso. Naye nga meeting eriwo okuva ku saawa nnya paka saawa musanvu. Zoom meeting, annual general meeting ku UPRS. Kikwatako gwe wenna memba wa UPRS. Ddala abayimbi. Oba memba kikakatako okubeera ng'obeera mu Zoom meeting eyo. N'obeera ng'osobola okumanya collecting society yammwe ya UPRS kyebategekedde. Oba naawe olina endowooza yo gy'osobola okugiwa. Nayongera okujjukiza. Tino amawulire gano gabaga kutusibwako Home Connect Properties Uganda Limited bakafuluwe kituuka ku real estate. Real estate ntegeeza poloti ya kuzimba ebyattaka. Home Connect Properties osobola okufuna poloti kasosasulako ekitundu kwezo sente eza poloti eyo. Osobola okufuna poloti eyo n'obeera ng'omalayo mpola mpola. Basangibwa Kampala Road Mabirizi level 7. Level 7 Mabirizi. Mabirizi kye kizimbe kya green kiyawonga ku City Square. Ewe basangibwa Kampala Road. Ate era ne Nansana ku Mastowa. Opportunity Bank Building, level 2, wajio kubasanga, Nansa na kumastoa, Home Connect Properties, oyagala poloti, oyagala nyumba wede, oyagala kuzimbira nyumba, oyagala poloti, orede rime nyumba, kwata kanewa nafabo, enamba za simu ezozo zobo kuba, edotu uke ku ofisi zawe, osobolo kulebe iranga, oteka wo, enkola gane yeo kwe kula, kula njane Home Connect Properties. Gwalie wedu nawe chisoboka, osindiko muntu wakwede ofisi zawe, na kusimile chintu, noberanga gwosasula noberanga osasula ke kitundu noberanga otopinga mu company mpola mpola
banji nyo bagambe basindise sente zaabwe mbantu baabwe sente zaabwe neziriwa so enkole ene jakuyamba okwekulaakulanya wadde toli mugwanga ate obo yagala ogende bweru okola obo yagala kulambula oyagala kutambula ko yagala kurenewinga visa yagala kufuna passport kwatakana ne banafe bata Urbanic Tours and Travel Agency Urbanic Tours and Travel Agency ebajjo kuyamba mu ngeri eyo basangibwa gaba ya opposite Galaxy FM batukirire obelengo osobola okubeera nga nawe wekulaakulanya mu ngeri emu oba endala emirimu ebweru gye giri Taki China ya Dubai wekasobola okwatagana nafe abo bata Urbanic Tours and Travel Agency bajja kuyambako ndowooza sijja sukawo wano Trace Negulere nerabidde teka mawulire gaffe olunaku olwaleero tujja sukawo wano ndowooza yongera bwongezi ku subscribinga ku da final channel beera nga oteekako komenti jagala okwebaza abantu ab'enjawulo Olivia Nanyange abeerako nnyo Rena Keizo obeerako nnyo Penny Tijani obeerako DJ Famous kyali wange obeerako nnyo waliwo be bambuulidde nti waliwo eyakopye da final channel n'atwala obubonero bwonna tugenda kukyusaamu ko mu ndabika olw'okubeera nti nno tetwagala abagoberezi waffe kubuzaabuzibwa fete tugenda kkoowa kuyiiya tojja kuyiiya ng'abalala we bakoppa tutambulira awo kasite ekigambo kijja sigalayo da final channel but we are going to have a new look kubanga waliwo abaakozeeyo buchano obwagala okwefaananyiriza da final channel so tetujja kukkiriza kubeera mu muyolerero we always stand out to be different it is the final channel be in the know I'm out for now.